the country is going through foot and mouth disease situation. Gawe mchimanyi minister w'obulimi obuvubi n'obulunzi bwe yannyonnyodde wano nti eggwanga liri mu katyabaga akakalusu. But the government is working to get vaccines. Government ekola butaweera okusobola okulaba ng'efuna eddagala erigema. And we expect 10 million doses of vaccine soon. Tusuubira doses million 10 bunambiro government is egenda okuleeta. That will vaccinate the areas that are affected, the districts that are affected. Doses zino zigenda kukozesebwa okugema ebitundu ebyo ebikoseddwa. So that the quarantine can be lifted.